okugwa kitegeeza nti ya mawulo esiridira bonna bayidde so nno bonna bana Uganda bali mu Uganda balamusizaako bwe nva awo nno bwe mmala bakuzaako mwenna kiba kitegeeza bangenda ku kigwaloji kyaleero naye nga sinagenda ku kigwaloji kyaleero nga bulijjo njala tegeeza bannayuganda mwenna bonna gye muli ensonga zino ziri bbiri ze njala otandika nazo nga sinagenda ku kigwaloji ekituufu kiri nti njala tukikkirize gw'abadde ali eyo ng'olowooza ensi bw'ogira bw'etambula si bw'etambula ekituufu kiri nti Uganda gye mumanyi n'abakulembeza bale babakulembera mubadde temufunanga mukisa bategeera bebaani nkiddamu omuntu yenna munnayuganda gy'oli obadde tofunanga mukisa kutegeera yo si eri tibahabula otabasiwa muzeyizedde ensi yaletansanga bisibe mutabani waakaliikyezi nga tomumanyi n'akakundi ke konna ke baava mu nsiko nga temukamanyi tufubye okulanga tubategeeza akakundi kano ebikolwa byako mukategere bulungi nnyo essaawa zino bali mu kwegaana ng'abafuka banaaba ku nsonga y'obutwa ekituufu obutwa Uganda gyebuli era obutwa bubadde okuva mu 1905 mpaka olwali lwakuba tobaddeewo ngeri bantu gye basobola funamu information yen so njategeeza bannayuganda mwenna oba oli munnayuganda ngaoli munnabyabufuzi oba toli munnabyabufuzi mukimanyi nti akato Uganda gyekali gavumenti ekagabira ddala mu bungi nnyo akato akano bakakuwa kava mu kirwadde kituyita cancer mujjukire fomu Uganda tetubadde nnyo na kansa ekyo mukimanyi bulungi nnyo naye kansa olw'okuba nti obutwe bawa bulizatingamu kansa okubuzaabuza abantu mbu omuntu yafudde kansa naye nga si kansa ekituufu aba afudde butwa obutwa bumuse so abantu bangi nnyo bali mu kaguli ke kamu akokuba nti balina obulwadde buno obwa balina engeri gye balwaddemu kansa naye ng'ate butwa jjukira kansa agenda okukuluma wabeerawo okuwolabira nti ki nfunye kansa ono era n'ogenda nga watandika okwewolaga nti atuuse ku ssaalino niyo ono w'obutwa olukumirawo agenda ku stage namba 3 namba 3 kitegeeza oba osemberedde omugo gw'entaana kati bwe butwa yose eribwagaba ne banne bonna baava mu nsiko nga ntandika vidiyo enjala muntaagingire wasaanya kalodi kya Peter Mayiga eri ku vidiyo eno njala muntaagingire mugisha muntu gwenda byemmengo olwaleero njala muntaagingire lutandikano kiza bisijja bere ku vidiyo eno yoseri kibahabura utapesera mutano wakalekezi nsiyele temuzezide sanga bisile sanga unjaga wele kufidieno mkazi uo jile tinjala wele kufidieno bameba pari metimu na mbele kufidieno saga la mtu wabula kufidieno kumanga ngeenda bala angira mugenda tege la chiba ite chitufu sondo mwenaba na Uganda bali kuno mchitege niti obutuwa wadala ila mu Uganda jiebuli babu wa abantu ababa bale meseza abalina ekigendera chabe choko tuwa legwanga ensonga benjibale ya katua nja jidda mjibu jako njila bategeze ensonga endala yino goena muna Uganda joli ngoli mu Uganda obango osubira okugenda emetola wa mayanja kaso ken kugabwa kubate bale njaga kwa buli muna Uganda ina subira okugenda munsi na ofuna yo ekiguli amagali de bomo mulimo njagala webereremo ate ngatonna simbula bigere kuva Uganda ekisokera dada bobango ogenda kuve Kampala ogenda munsi yo na wogenda ekitufu kiri ndi ekisyo ogenda munsi ya jajjawo nkiddam ensi jo ogenda munsi ya jajjawo ensi z'obogenda mu nsi ebirangwira nawo obeera mugenyi ekisooka olina okubanga ensi gy'ogendamu olina omuntu agenda okulisivinga ensi gy'ogendamu oteeka okugendamu ng'olina omuntu agenda okunoonyeza omulimu otooka okugendamu ng'omanyi biki ebiriyo ng'osoose okumanya biki ebiriyo okunoonyereza so si kugwa bugwe ekirala oteekeddwa okubanga otambudde n'ekigulira magala eddiba oba kye tuyita essente enzibizi ez'ebigwa tebiraze togeza ne kakutanda noli nyenye nga jogenda tomanyiyo toina agenda ku receivinga toina nsimbi zonna nzibizi obezi ebibwa tebiraze togeza noli nyenye ekyo kubiri bobango mazo ku linyenye nyiro tambulo genda jogenda kimanye nti jogenda abantu bayo bayina obulombolombo nennono era ogenda basanga yo gojja kubanga otambulya kunonoza abwe sose kufuka mawagali bana Uganda basinga obunji musanze ebizibu munsi gye mulaze olw'okuba temufuuka bwemutuukayo mwagala ate muteekewo embeera eyammwe gye mujje wammwe mugirete mu nsi ezo musanze obuzibu amaanyi nnyo ekyokubiri empisa zammwe envundu ze mujje Kampala ne muzireeta ku byeyo ze zisinza okubalemesa buli wamwe mumbeera nga temulina kye musobola kukola olw'ensonga nti mulooza mu mutuuka mu nsi zino mugenda kweyisa ng'abali Uganda nedda tugamba nti bw'ogende bulyambwa olyambwa bobango ogenze mu nsi goberera obulombolombo nenno n'obulijjo era beera mukakkamu ng'asula ku liyimbo kubanga buli ssaawa agenda kuleeta omulambo omusezi y'aba akola mubeere bakkakkamu nnyo nga mugoberera ebiragiro n'ebiki byonna bimusanze mu nsi ezo otherwise kika n'akutanda ogenda mu nsi nga tolina nsimbi amaalo olina mangi emize gikuyitiridde wallahi togenda kusobola nsi mugendagenda so nga tonna linnya nnyo esooka osome gy'olaga ani agenda okulisivinga omulimu ogenda gufuna otya
olina we simbi enkalo ezigenda kuwezao mujitujita ezego batebeze bobato nafuna bintu ebyo nkubulira kwata akagogo kaze kunjuza kitao oba kunjuzo zovudemu zobadoli se owe wopangi soba wosula osoko omuzengala biyo ngatona sala ogenda ana wajibana Uganda banje mugenda kutandika kulemesa bannamwe abali mu nsendala okubate mukola ki bafuna emirembe tusoke tuve ku mizeje ya fegi ya Uganda tudde ku mizeje emetufu je tusanze kubiye kubanga je tulino kutambulira ko sonno echo machi zinze ko bulungi nnyo nentandika ne chigura ruje cha lero echigura ruje cha lero chigenda kuba chinyufu era njagala motagi ngire wano omuntu go mchala omwami go bayita Odde Kulwabwogo, mkodomi wa yosete wa habaruta msele mtano waka rechezi, onewasa mwala gubaita Patience. Awata manji Patience, yomuku mwalaba Museveni, yakora ekanisa. Ere kanisa enoja sumba mu, yemusumba omukulu. Na ye, nga wachimanyi inti, sitani buwa azara, azalira muna abazi zukulu, arina imizeje tejibula mu. Omwa anono, simanyi buwa aulida, nga imiri deko chituti. Okuwele zambu musumba era awele zambu katonda yeba zibwe na mwene mudamu bagina mkaniseno nti amina eche unyisa munango mwanono bawe yomuku basezi betu inabali ku international level abatu unda mawoworo abatu unda emitima nesigo zabantu okubula zima la mu Uganda omwanono yomu chitawe yoseli tiba hapula utapasino mutano wakari chezinsire tamzezi densanga bisive asiba na Uganda bana Uganda buka abasuka mbukade obutano buchanga jambu yinza era nakati achatta naragira nti abantu batte era n'omwana ono nakira ku machina ganti katonda yebazibwe nenga attachmenti bible yotugamba nti alisa munne kitala wepona ye era alisibwa kitala era nagenda maso nalinya ku kitundu naganti mukama yebazibwe omusajja yagwasule mu kitanda musize mutemu muzibu kitawe kenyini gwawembe janga tadoba eri munzikiza na ye simutemu mulwadde nyina naye kwotadde obutumba judde kati munnange ekigulalo kikyanjala tegeeza nti bw'olaba ng'omusezi yetusufukidde okujja mu ddwaliro okulambula abalwadde manya nti mulimbo abalwadde baweddeyo mwatandise okulaba omukulu ono gwe bayita Odrick Lwabwogo atandise okujja ku radio station ne ku TV mbu simanyi ayogera keri eggwanga aliwo olya business na buli kimu kitambula bannange saagala balimba bw'olaba ng'omusezi asituse ng'atandise okwambala eggandula y'abasawo alambula abalwadde abali malwaliro manya nti ekiri atabale kyekiri n'asigadde waka bizinensi y'okutunda ebiwoowoolo n'okutunda ensigo ne bizinensi endala enkyamu eziri mu Uganda zitambula bulungi nnyo era buli kimu kitambula naye nga kino kye bakikola ku mbuzi ku nte bakikola ku baana bammwe so buli muna Uganda ali eyo koza kamanye ng'akoza n'ewebbwa nti famire eno ensezi entemu enzibi ennyakuzi ate yefula nti eweereza Katonda ne Katonda alabye nze mba kuba Katonda singa nabinye kadda mu nsuwa n'enginda sisobola kubanga atudde wendi ndi kakyayika nga akawoomu ntudde waliwo antendereza naye ng'omuntu gwasulale mu buliri yalagira musiba meka ntuse kikumi bolo mbitutte ebiro biteekaawo siza kubanga adyawo ng'aze Katonda n'enywera ka kofi kange munnange atenda bajose galagira ono mutte noli muwo butono n'omuntu ano omusibe era nene muwaniriza mule muntu wange bana Yesu mujibalemu amagezi Yose tibahuru watapasela ne family yu. Mutuwalimu wa magazi sonja la baga. Nibuona wango mseza asitus. Atali so kwa mbali gandula za wasa unga zemo duwari. Manyanti abaluwa de. Eya mwayabalula esiri de. Chechiba de chikula uji chari do. Mwenamba tumideko mwenamba nyumira waka nyumira waka no. Mutegerenti family jemuza njisa. Mwali temujimanyi na abavana yu mwusiko. Olwaliro njagala abava mwusiko mwenamba yule kufiri mweno. Kuma kufidye. Nenda barangira. Ekiba tachibate. Ekibaluma chibalume. Eche chiba dee chigula uji chaarero elanche fundi kidekati ngeze ku video eyandese. Eche soke na dela. Saagala mudemo kuwa makulu diversions. Nkende kumachanga anzo kusize nga labi yange. Nesanga omucharo no mama manyuma nga areka na simanyi shoye DPC ajiga debit no. Eche tufu chirinti. Kuna ku ora Easter oruwaba deyo ku Sunday. Abakulembeze abeddiini abasinga obungi abo abali abaamira pini bavudde ne boogera ebigambo bitayogerwa ku lwomu era njagala okubaza nnyo Archbishop omupya owa Kampala Dr. Paul Ssemwogerere message obaka bwatuwadde we baliyo balire ddala olujjo bye mbagamba nti omuntu aliko omwoyo gwa Katonda era Katonda gwe yasindika okuweereza ensi tatya kufa ali tatya kwogera mazima ky'ovuna nabagamba nnyo ne bagamba nti omuntu atyo okwogera amazima kiki ekikutwala mu kereziya mu kanisa mu muzikiti ogenda osale ngoma nti otyo okwogera amazima kubanga tukimanyi nti mu kanisa mu kereziya mu muzikiti
eyo je tuogerera amazima kuba tufa tufacing za mukamofia tutonda atuwo mukogusa ne olabanga mudanna dini yebuzabuzanga fukana aba manyanti oyo simu na dini wabula nakigwanyizi NPC erindiride ekigwa yeronde oyo simu na dini era njalo kobaza oy Archbishop wa Kampala mpya Dr. Paul Semwogerere webali nyo bakoo sisobola kuva agulu nga sebaziza jajjaffe obuyisiraamu na kibinga kasima na kibinga jajja obala nnyo baka watu wadde era nawe n'okisimba kesira nti obutwa bulina okunoonyerezebwa ko muggwa kuba buyitiridde bino batadde ba minisita ng'ono simanyi sibadde simuulirangako sinatandika video kansoke mbanoonyezi wano ono minisita simanyi bamuyita ono omwami bamuyita Godfrey Kabyanga omwami ono Kabyanga mbadurenso so muuli amazima gali nti simbadde simuulirangako mbadde simuulirangako huyu mbadde simuulirangako oyo minisita wa Museveni musajja mukonjo huyu mbadde simuulirangako mukuru mwobyangiranga enkoko enoonya ewokubiika amagi amasumba wandifudde nnyo ku bwakabaka bwo obw'obukonjo obw'obwarenzululu nti omutanda wa obwakabaka obw'obwarenzululu esaazi nali mbuwambe era nga neye yaweebwa obutwaveewo era kimanyi mmwe ku bantu Museveni be yalonda okutandika okusiiga abantu akabonero akakyamu okubalaga nti buli kimu kiri bulungi obwakabaka renzululu so nga ate kikyamu mukulu Godfrey simanyi kubyanga oba okubanga okumanyi bakutuuma amanya nga tuma kigategeeza ovudde n'ogamba n'oyogerebege n'ogamba simanyi abogere mutwa obutate buliwo abantu bafa normal please Mr. Byasime Godfrey bya Kabyanga fenna tugenda kufa na ye waberawo ekisomo kye tuta cause of death ye question jitubuuza okufa kw'abantu abanene mu ggwanga abaliko ebibuuzo ababuuza government ebibuuzo neetaba wa answer ne badizamu okufa kye tubuuza kati gobonovo ono gato nafuna obutwa tebuliyo mu ggwanga nkulayirira nammwe mu bwakabaka bwa mu bwawe obwa renzululu kabaka mu sawa zino alimbo wambe obutambi bwonna bwa government yayogeddeko eri abantu bwonna obutambi bukadde tubumanyi bulungi state yatandise obuzanya ekituufu kiri nti kabaka wa bakonjo Wesley Charles Mumbere alimbo wambe era ne yaweebwa obutwa ngaba bwakabaka wa Bunyoro ngaba bwakabaka wa Buganda kino kikuddamu omukulu Godfrey Kubyanga bobango yogera mu public making a sure anti ebigambo byoyogera bivudde mutu wego atengo mazo okunywa chai bulungi nnyo ngotegera bulungi nnyo ebintu byokubuza abuza abantu mubiveeko kubanga ensi awe mwogerera yavaawo kati show je omchala ya message ya Dr. Paul Semwogerere byafumye yajuliriza abantu abadde bategeeze gwanga nti omutawe buli yoseri kiyakoze kwe kuteekawo diversions enyingi okukyusa abantu obwongo njagala bagamba omukyala Catherine Kusasira temuwa makulu muleke olw'ensonga ensi Uganda gye tulimu kati okuwa n'obujulizi n'okuteekawo ekintu ky'olaze nti kikyamu obeera n'obujulizi omukyala oyo ayina bakanyama basukka bataana bamukwatira ensawo bujja obunyama wano bulijjo akwata vidiyo nga bamuwadde ensimbi n'akola bingi nnyo ayagala tugamba nti DPC bwe yazze okuggalawo show ye tewabaddewo vidiyo eraga kivulo gye kyabadde bantu kyababaddemu obutebe babumenye batya DPC yani neka video moko atakulaga DPC nti yaganya mukolo gwe ate kino kikakikamba buulire teri mu Uganda asobola kuyimiriza kivulu kya Catherine Kusasira ate nga DPC it is impossible tekisoboka so eyo diversion kubanga tewali bujulizi bulaga nti bayimirize ekivulu kye tewali gye kyabadde kiraze tewali wadde ka video akalaga nti DPC yasinkanye Catherine Kusasira ku mukolo n'aguyimiriza eyo diversion super mujiveko diversion endala ye ya mukulu ono ayambala eddiba ly'ente nga talikyusa mukuru Baram Barugahare agambye mbusimanyi ayisero bachagulanyi senta mwa kuyimba ku mukoro gwa Muhoozi Kanyerupamba mukuru Baram tukimanyi ono ja mauli ga kulabi ne tukusaba ekintu kimu mu biziba na Uganda ebalina nze nakugamba nti uwetabye mukutta abantu bangi gwomu yali mu lukolo Tamoze Radio obujulizi webuli gwomu abali mu lukwe olwatta omugenzi BMK era obujulizi webuli n'abantu bangi abafudde mu ngeri eyo gweke nyini mukama yakujjako mwana nga tochamusobola ebudde bomalanga ononya sente zobba okuzimba byogendo kuzimba mango soko malengo concentrate nzo kuzala omwana okubuza buze gwanga no promoting ekifire tekijja tukolera twetage ekintu kimazima mu Uganda kati mukuru eyo diversion yokuta Robert Chagulanyi sente mutemujuma makuru neyo diversion kubanga yanonya mawulire tumulekene yabere wawo ekirala njera twetegereza nyo ebintu bimbadde mbagamba ebifa mu gwanga ekisoka nabagamba anti
ebintu bingi bigenda kuhappeninga mu banga lino naye mugenda kutegeera ebintu kiki ekitufu kiri kati eyo mazobe oliwe diversion njagala agenda ku information eyandese kubanga ekikulu ekyandese kyekikulu kya byonna njagala kutandika ne video eno. Alright. Ndoza nga sina vila dada kuduwa chitafe Dr. Paul Semwogerere kansoke kuwa kabuno kwa security alert joli. Owekitiibwa Paul Semwogerere Ssaabasumba wa Kampala omulonde nkulamusizzaako gye bali kujja otuusaako engalo kansubire nti oli bulungi. Kano bajja kakusalira mbaka kuwe kubanga nze bulijje byange mbikola nga omusezi agule siyaani tingenda kulira ku bantu bange era ne mbirekaawo. Njala kutegeeza owekitiibwa Ssaabasumba wa Kampala omulonde. Oyolekedde obuzibu amaanyi nnyo mu Ekereziya Katolika gy'okulembera nange gye nzikiririzaamu ng'omuntu. Era mpulire bangi abatambuza ebigambo nti nze nwa n'Ekereziya mukulu ali eyo agawumbidde era abeera eyo ne weekubya emizimu egitali gya famire yammwe nze kennyini nakugamba ndi musajja mu Katoliki Wakatoliki ndabukolerera ebbanga ddene nnyo era bamanyi bamanyi. Naye njagala kutegeeza nti eddiini si muntu eddiini nzikiriza ate eddiini tujikiriza mu lokuba ntwagala Mukama wa Katonda waffe kyekikulu kya yonna. So omuntu yenna ng'ali mu ddiini ng'akola ensobi oyo tuba tumwogerako bulungi ate tuba tusobola okuwa information abantu bagitukako. So gwali eyo ng'ogawumbidde oyogere ebyo bitakwatagana eddiini kukiriza mwe tuyita okufuna Katonda so si muntu ng'omuntu abantu boonoona n'eddiini si ebeeyonoonye njagala kikuddamu nkiddamu. Abantu abefula nti bannaddiini bonna tulina boogerako so si ddiini eddiini liyokka ebintu bibiri bya njawulo. Owekitiibwa Paul Semwogerere Archbishop omupya owa Kampala yoseriti bahabula otapasiwa mutano wa Kalekyeza alina profile bulungi nnyo akumanyi nti gwe omusajja omu kubatagooka mu ddiini y'Obukatoliki era akweraliikirira nnyo. Naye era nga bwe nagamba bwe nategeeza omugenzi Dr. Sepirian Kizito Lwanga ku ngeri y'okutambula n'okwewalamu ebintu bino naawe munnaye kennyini njala kuwa obaka buno obutwale bulungi nnyo. Ebigambo bye wayogedde tebyayisizza Yoseriti Bahabula Otapasiwa Mutano wa Kalekyeza nziye seda bulungi ne banne byabalisinga bibakutudde omutima olw'ensonga baali banyuma bakigadde ku nsonga y'obutwa diversion ze batadde onookubuzaabuza n'okuba nti bateeka bintu bingi okubuzaabuza bannayuganda naye wamaze gobye mu kibya wayogedde nti muleke bannayuganda bafune amawulire amatuufu agakwata ku baani abawa obutwa naki ekiviirako okuwa abantu obutwa. Kino kyanyizizza Yoseriti Bahabula Otapasiwa Mutano wa Kalekyeza era nga lwali twogeredde essaawa zino mpozi nga meeting ewedde ebadde bannaddiini bannakigwanyizi bayise mu State House okubaako ensonga ze boogera ku bintu eby'eddiini ebigenda maaso mu Uganda. Naye njala kutegeeza Owekitiibwa Paul Semwogerere mu bantu b'olina okwewala ennyo weewale omusajja gwe bayita Wasanya Carol Charles Peter Mayiga Alagye eyeyita Katikkiro wa Buganda nkiddamu with authority. Owekitiibwa Paul Semwogerere weewale omusota nawandagala gwe bayita Charles Peter Mayiga Wasanya Carol eyeyita Katikkiro wa Buganda. Oyo musajja mutemu era mafia era nga y'omu kuba mafia abawandiise ababulaza n'abasista wepo n'abafaadha mu kanisa mu Kereziya ya Uganda nga bakolera ku biragiro bya Yoseriti Ssaabasumba wa Kalekyeza bano nga babega Kereziya n'okubanga bajjawumu abantu abo abatakkiriziganya na Yoseriti Ssaabasumba wa Kalekyeza. Owekitiibwa mu Katonda Paul Semwogerere weewale Charles Peter Mayiga musota gujja kuviirako okufa kwo nga nenna bugisimufungize. Ekirala njagala weewale kye tuyita Joint Christian Council. Bw'obanga ogenze mu Joint Christian Council kubasobola kugaana tambula n'ekikompe kyo oba n'ebyokulya byo ngenda kuwa ekyokulabirako wano lina katono nnyo ngenda kuwa ekyokulabirako wano kitono nnyo linda ako katono nnyo ngenda kuwa ekyokulabirako wano kitono nnyo linda ako wano kyo kiri ludda wano. Simanyi kibuzi linda katono nnyo linda katono nnyo ekyo haha omwami ono omulaba yeyose omwami oyo omulaba yeyose eti Bahabula Otapasiwa Mutano wa Kalekyeza yekwatira ekikopo kati ennaku zino yekwatira ekikopo ennaku zino goloza lwaki yekwatira ekikopo kubanga akimanyi ekintu kye yatandika kijja mulya kiri ne famire ye yekwatira ekikopo kati kitaffe mu Katonda Paul Semwogerere weewale nnyo
Joint Christian Council. Bobo jigenzemu. Genda nevi kompebio. Sina chini. Na katebeko kamuasa jute. Mono oteseleza ensonga zongo otude. Nchidamu. Joint Christian Council. Bobo jigenzemu. Genda nevi kompebio. Genda na katebeko. Endala. Jetu yita religious council. Era nevi bakuiseyo. Genda nevi kompebio. Oba na katebeko kono otula. Kubanga evi intubi nevi sato. Go muri Charles Peter Mayiga wasanya Karoli obulwadde buli yao Joint Christian Council obunobulwadde buli yao Religious Christian Council Religious Council oba Joint Religious Council obunobulwadde buli yao kati tata nkusaba obogenze bwantu banongo basinkanye toba akochoria gena de byokuliyabyo no nakatebe genda nakatebe ko otherwise bono bivako nabantu bakulirane bigendereze nyo kubanga yoseri Ya gambi ntuto genda mwe dada mwangu oksinzi la kubi ntubi genda maso mwagwanga. Era obwalero wetu ogerira ebintu bino bitandise okubanti bila vika koso. OHT wa Paulo semo ogerira Archbishop Mpio wa Kampala. Message mbade njagara ebe lauda andikiria. Era uji ulira bulonji nyo. Kati video etandise itia. Mwena nasiba wano ngamba tegeza. Ntibula bango omwana abaila staboni nga taina chakura waka. Nga munafu neenga ata ya nyo ngena takura. Nota andiko mwuna banga yefuru kutakura nye mirimu. Jota mutumye manyanti waluwe chigenda maso. Eche kusike. Chitia. Kanta andike buwenti. Mwena eno mesi njagala egende liba na Uganda na dalaba ganda ba wangali ya Muganda. Sibuli muntu aineri nye ganda anti Muganda. Sibuli muntu ayogera Luganda anti muchi nti Muganda. Abantu bangi betumya amannya g'Ekiganda naye ebikolwa n'obulombolombo n'ennono muneti babitegererako ddala. Abantu bangi boogera Luganda era ne balufuma n'oddufuma naye ogenda okumaliriza nga z'enkwezi z'engezi tuyina. So saagala muntu kikuyigureyo na gy'ono oboli mba maguru meeru oboli Uganda n'oli omuntu yeyita Nakibuuka. Niyogeno muga na chivuka mune kutambuli mungu wa Muganda. Na chivuka mune nga avuka machonga avuka omweso. Oba avuka soko. Katina wavuku lero kombe soani. Mwete gireze nyo baniwa muhita Abaganda na baniwa mungu Luganda. Urensonga. Ntina abantu abeita amanya Abaganda tibagala Buganda. Ata abantu abatali Baganda abogeru Luganda visele visinga. Ate bibagale nyo Buganda na okusinga fa Baganda. Abantu banji nyo mu diaspora pone waka abantu abasisira mu Buganda amanyo bulombolombo nene nuno enga tamanya siga Kiganda abagala saba sajja kabaka nokusinga fe abaganda abamu yensonga lwachi mulaba nti abantu banji nyo mu Buganda abagala nyo bwa kabaka nti sakis kabaka bwa kubo mulanga ogutakungula abantu bano bajjombira okubanti bakola emirimu gya saba sajja kabaka so no jada bategeza sibuli chola banti chengedde ebirambo na orensonga nti munda ebisinga obunji byavunze da bwento bentandise Katika ntaandike, bulungi nyomu mpulidize. Mwenaba na Uganda na Dalabaganda. Nsaba kuruma kusaba sanya kapaka okutuo na wali. Na mwabaganda asambalu mekutu. Mubisera, ebye denyo, mwenaba singo bunji, mwenzo kubate mwali wo. Nevi ya 5 didingana, atevi ya 5 vivayo. Muta andiso kulaba wasanya karo Charles Peter Mayiga. Ngageza ako kwefura omwano muombe funyo, akole mikolo guno, akola guli, ayogera bino, ayogera bili, nevita kuatagana. Wasanya na kugamba nti ebisele bisinga bubango otinkulentalo olikanga mwezi nakozza wakolagana ne mukuru kabushenga ne mulabisa saba sajja ku mulangira sema ko kilo isn't so mas wasanya kalo Charles Peter Mayiga na kuoninga ku Sunday nti nzije bwa kuanti sajja ne njagala kuwa ko ku sample ku mbye nina ne bye sigenda kolo lwa lero olikotegere nti olino kubako okoma walabisa saba sajja kabaka ku mulangira sema ko kilo Mwako sakabushenga liba state agent okugenda okwa hakinga mu email za kabaka ne mujye bifana byo muchara byo muzana ne mujye ne sema ko kilo ne muteka maulile kati nawe olokuba nti oyine emizemi kya mu mengo chokola tukimanyi nti mengo yonna ebitundu kyenda ku bulichikino yasigadde bana bakozi ba iso na kugamba nti okalya dakadda de mvunyo jirira mu katiko ne kulira ne kulinda mu coffin Mayiga munange Nchimanyi nti omanyibye nina bingi nyo na kugamba nti kubaka Packers walio kafudde kati longotira yo irango okolera emizanyo jo ne kuganti bwino yinda mulina ne kusonywa ne kati olokuba nti walabisa kabaka na injada nkola bisemo olwale lokka bono damu okuleta ekintu ekivu wazaba na Uganda dada bagana ngenda kwabya kanjira kugamba Mayiga munange obulange na dada office wakati kiri wajifura dancing hall wajifura chituita ekizanyiro gomoteke emizanyo jo mugulira skirt Wepono tateska mpalizo wansi
Munange tulwalo lyo Charles Peter Mayiganga bina bagama anti azanye mizanyu mingi nnyo bwakabaka bwa Buganda kwe kulina okweganzika kubamu ku bakozi abakola ku TV ne radio era nga tachiresemwa dokukibulira omuntu. Njala bategeeza kuno muulire bulungi nnyo nti Mayiga bwetwogerera essaawa zino njagala bategeeza nti Salo mu mulamba naye abalongo yabazalira mu ofiisi ya wakati kilo munda mu yakolera emikolo gy'okuzaala abalongo bano. Nakugamba walabisa Kabaka ng'omulabisiza ku kintu kya Ssemakula kino nakankulabise. Mu ofiisi y'Obwakabaka mu ofiisi gyebamukwasa ewakati kilo Mayiga teyegadangiddeemu asula mpereero katale. Omwami ono yayina omuwandiisi we gwe tuyita personal assistant amannya sijja kufulumya gwombi ngenda kufulumya kulimba muyita Shifa. Weegadanga ne mu ofiisi y'Obwakabaka mu ofiisi y'Obwakati kilo. Era omukyalo ono n'omutikka ettu ly'abalongo. Bweddu n'omutikka ettu ly'abalongo. Era abalongo bano bali myezi mukaaga. Omukyalo ono olw'okuba nti wayagala muntu yenna ategeera biki byafa mu ofiisi. Omukyalo ono wamuumuza ku mulimu n'otegeeza bonna bekikwatako mu bulangi. Tebanga y'omuntu no yonna ayogera ku nsonga za mukyalo ono personal assistant wo gwe bayita Shifa gwe wafunisa olubuto lw'abalongo mu ofiisi wakati kiro muwega dangira era ng'omusasulira apartment za mitwalo 8 ezzana. Owulira abalongo bano yabazaalamu Oktoba 2 mugumu. N'otegeeza bo ku TV ne ku radio nti omuntu yenna ayogera ku kintu kino ogenda mugoba with immediate effect. Omukyalo ono gwamala omufunisa olubuto buli mwezi omusasula ku nsimbi z'Obwakabaka obukadde 2.5. Obukadde 2.5 ssente z'Obwakabaka z'omusasula naye nga tusasulira obwenzi bwo bw'okolera mu office. Abalongo beebo nja kulabisa mpaka mayisaagala nnyo abalongo baabo. Abalongo ba Mayiga beyazaalira mu ofiisi wa Katikkiro baabo. Mbala bulungi oyo gwensonze mwaka saale ye Nnaalongo. Mumutegedde bulungi sijja kita. Sijja kita kino ekifaananyi kubanga abaana bano batonnyo sijja baswaza ngenda kireka njagadde kibalaga wano. Awo be balongo beyazaalira mu ofiisi wa Kabaka Muyega dangira ne mutegeeza nine ebifaananyi bingi nnyo. Ebyo ebintu byakola mu ofiisi y'Obwakabaka bitakkirizibwa. Awo balongo Mayiga bwazaala mu ofiisi y'Obwakatikkiro nga weegadanga. Obalabye baba balongo bo baba kamba zooming ese balabe baba balongo bulungi nnyo bwazaala mu ofiisi y'Obwakatikkiro mukulu muweegadangira baba bulungi nnyo. Nja kuleeta olulalo nazire mu nkole ki nkwaye baba balongo wazali ya mufisi wakati kilo kati yao sigenda kuvaawo njagara kwemba nsimbe sa ntandike video lwalero walabisa Kabaka kusema ko kilo ngenda kulabisa nja kulabisa mu bits by bits nja kulabisa bits by bits kati nja nabage mu tagingire mugisha muntu nabasajja bona balwana mu ntalo z'ekinaana. Olwaliba tetulibusa ne zireeta mugisha muntu emmengo. Ate nga olubeesi gye basisinkana ne Mayiga mu biseera byabwe eby'eddembe bakola entalo. Njala tukuluma ku Ssaabasajja Kabaka kutu n'abaganda mwenda gye muli mbategeeze nti omusajja gwe mulabye azze mu Bwakabaka bwa leero bwa Buganda emmengo olwaliro mugisha muntu ngazze okubaako enjogera gye boogeramu n'omumpembe Mayiga ekifaananyi kye kino wano saagala baluyisaayo ekifaananyi kye kino wano. Ekifaananyi kyekyo mukire bulungi nnyo ku mawulire. Mukire bulungi nnyo. Naye mujjukire nti omwami ono gwe tuyita mugisha muntu ye architecture. Kiza Besigye y'omu ku ba architecture abakola enteekateeka yonna ey'okusanya Obwakabaka bwa Buganda n'okutwala amataka n'okujja Obwakabaka bwa Buganda n'okusanya Ssaabasajja Kabaka. Mayiga njagala nsooke ndaga abantu video eno ndyoke ntandikira awo. Kubanga na information nyingi nnyo olwaleero. Njala soka laga abantu video eno mbazeyo katono nnyo ndio kemba twale. Omwami ono nga agamba bwati yo seri. We shall crush those enemies as we have done in the past. You preach your Ntabaganda. We shall crush those enemies as we have done in the past. You preach your nonsense, we shall answer you by word. Ssaabasajja when you say this, I turn this Ssaabasajja Mukamwa.
But politics is about to control Mukamwa. Now if you say, we shall crush those enemies. Okay. You shall crush those enemies. Katika ambaze wano. Imabiga katono nyo mwja konsonywa. Video keta andike bulungi nyo abasajja abali emabega okusanya wakabako wa Buganda mwe muli mugisha muntu we Paul Richard Kadochiza besije ngaba architecture ne meeting izo nezi tula po state house entebe wenda kasero kusanya wo sabasajja kabaka abantu bano bazileramu kino nchogera nga nchinda ko authority wasanya kalo Charles Peter Mayiga tuli musajja muganda musajja munyarwanda kina kigamba Oline banyarwanda banno bemugezaako kwagala kusanya obwakabaka nga webuzabuza ngaafukaana aba. Mayiga kino kye kiseera otera osebugulire Obuganda debbali. Olwaleero oyogedde program zisukka mu ttaano ng'obuzaabuza. Ekituufu kimanyi. Mugisha muntu kiza besije. Sejjusa. Yoseki bahabula otabase mutano wa Karekezi n'abantu abalala. Tebaagalangako Buganda, tebaagala Muganda yenna ne Ssaabasajja Kabaka. Bibali munteka teke muobu tuwa biba architecture bayo. Mukuru, okula ba ne mugisha muntu chiba chitegeza. Already inteka teka za mwazimwari mutese tese izo kujao Ssaabasajja Kabaka. Omurundi ogusemba yo, ziba ziwede. Ne muna mwekiza besije. Buli atra, buli chichamu chonechi kwa Buganda ne mu Uganda. Omukuru oyo architecture, omu mutese tese a designing mugisha muntu. Afuna kokopi. Buli kintu kino ekigwa mu Buganda, architecture number 2 kiza besije afunako copy ku CC ne Sejjusa kare kare kyezi kayuhula wepo na abantu abafunako CMI ni iso bafunako copy era ne basaini nga we have received and we have endorsed of the action kati only da basajja bayine enteka teka abasaini nga okusembayo kwa kabaka okufo okuddako bolete mengo musajja guwa baki katika vude kuandula kata andisa. Njala kujukiza mwenda wakana lima na Uganda, nti ebiafayo bidilingana ate yote bidimba. Elieteka ya mwurida eliebe tuita land bill libaleta okubanti mwenda Uganda mwenda mutandiko kuwa musoro kutakali ya mwe. Enteka tekeno ani ya jile teta ya tandiketia. Enteka tekeno ya tandika mulukumu renda chinana unokuda kema bega ngeira omusaji ya jitandika wo ya retired Kadochiza Besigye. Olwaleero eyavuddeyo na ayogera video yeno muulize bulungi nyo mbagabi wano ba architecture ya yogede bwati. Atubaka habari yetu vili nye tevinaba. Linda kuka tonu maso. Chicha, bicha atokota. Tevinaba na akatono. Oyo mwami wabaseka tuluza ntiyabaseka.
Bino byonna byayogera bitegeke kubanga bakimanyi bagenda okukola. Kino yakyogedde ng'ashikakasa tebinnaba kubanga amanyi mu meeting abeerayo bamuwako sisi n'akola ki n'ayogera. Kino yakyogedde kiwulire eri bannayuganda. Abantu bakaaba ebintu birinnye tebinnaba. Lindako katono mu maaso. Chicha, bicha atokota. Tebinnaba n'akatono. Tebinnaba n'akatono kubanga akimanyi bibateesa okukola bana Uganda. Wiiki ejja we n'atuukira okuzzaayo abaana masomero abadde asasula 70,000 olina okusasula kakadde. Abadde asasula 80,000 olina okusasula 20,000 abadde asasula kakadde olina okusasula 100,000. Ebisale bya baasi n'ebya takisi n'ebya boda bigenda kulinnya okutandika ne wiiki ejja ekyo kikkirize kigaane era abantu abasinga obuli temugenda kuzzaayo baana. Kano njagala mukasale mukawulire. Okutandika ne wiiki ejja ebisale bya takisi, baasi, takisi bigenda kulinnya. Ngata asobola ogenda kutambuza ebigere kubanga bano kibapulaninga kinene nnyo bageza kunyigiriza muntu wa wansi n'emiwendo gy'ebintu egigenda kukyuka ne bwanaayita secondary school ye yonna n'agiza wale kubanga kakodyo ka kunyigiriza bantu kati tandise bwenti omwami yoga muli dasekanga yeekaka kubanga ensekoze bwe zito za makwekansa ne ba designer abali mu bwato ayagala Buganda kudda wo era ye muntu eya designinga gituita Randy Bill eyokutakisingo omusolo ku ttaka ya Uganda doxing da Buganda kubanga bakimanyi nti bano bajja kubba na kusaanyaawo. Plani eno besi giyajirika mwukumu renda chinana n'okudda kemabega nga bakyali tebana yigira nansi ko bulungi nnyo nga betesetese bamala okukola ki okukuwamba ettaka lyo ndaba litwale a prime land bupone ettaka lya Buganda red single bungi baneddize bakyuse n'ebyapa kubanga bajja kikola okuba nti bagenda kugaggawala n'abazzukulu be bagaggawale mu kugaggawala kuno bajja kuba bateeka omusolo ku ttaka kubanga bajja kuba balirina nga bananyini ettaka nga buli muntu yenna okufuna ettaka olina kumala kuyita mu bo wepona okufuna kye tuyitalize ku ttaka eryo bwebanga tokisobola kiba kitegeeza nti ogenda kufuuka momboze ku mu nsi olw'okuba nti bo baagala kuyisawo byabwe kati njala bazzeeko abasoma ebyafaayo mbazzeeyo bulungi nnyo. Mujjukira ensi ya Bungereza ng'egenda okuzuula eggwanga lya Amerika. Eggwanga lya Amerika waliyo bannansi baayo abajjibwako ettaka lyonna ne libajjibwako bali abajjobuzi ne beddiza ettaka ne baliteekako emisolo n'ettaka ne balifuula lyabwe. Y'ensonga lwaki waliwo famire mu Amerika nga zongagga kubanga zezannanyini ettaka lyonna lisinga obungi mu Amerika kubanga be baasooka nga bo ne bali bakipulaanize bali bakidizayininze nga be basasula obusuulu be bawa empooza be basasula obusuulu nga buli muntu yenna bamugobye ku ttaka ettaka balyeddiza. Kino kye baagala okuleeta mu Uganda naye nga yadizayininga yolikiza besigye yakiteeka bulungi nnyo n'akireeta. Kino it's not a coincidence okuba nti baagala kuleeta okutasikisinga ettaka mu Buganda kubanga kiza besigye yakireeterawo n'akiteeka mu pulaani era abadde batambula bakiina ne bamagisha muntu bonna bakirina. So yenna ali agawumbidde ggwe aloza busimendi wa NRA busimendi waki kino ekintu abasajja balina mission nnene nnyo mwe gye mutannategeera. Era bulijjo kibaga mu kitegeere bulungi nnyo nti bano abasajja bajja kusaanyawo eno gye tulaga mugenda kutya. Eyo design yettako kulijja ko musoro okulitwalira ddala kiza besigye kenyini mugisha muntu mu 7 days nyefunye esfunza ne banne bibale tenteka tekeno era bino bajja obujja ku bintu byonna bibale basayininze okuba nti balina okubikola bitekewo tugenze maaso. Era bw'okola ko okunoonyereza no bw'okola okunoonyereza okungi mu bawo generals bonna abajja mu 1980 n'okutuuka mu 1986 bonna basinga obungi ogendo kizura nti Yoweri Museveni yeseti bahabura tabasira mtano wakalekezi ne banebo naba original bibasinze okweddiza ettaka lya mailo lyonna okusingira ddala mu Buganda era bano bo babuuza gye bajja ettaka teri muntu asobola kubulira ettaka gye bali Jorensonga nti kino baakikolanga mu nsiko bajjanga bamanyi wo bagenda okuyita famire kye eziriwo balimu abantu bameka era tukoze tutya okutwala ettaka eryo nga lina bugisimu fungize. Kino kibaakola kwekoze semundu okusanyawo famire ezo nga n'abazzukulu babatta nga nabo abaali basobodde okubinjika mu nsi ogera mu nsi ez'omuliraano opona ensi ezisingawo babalumba ino babattirayo era na kati bakyatta amu ku bo abakyaliko obwannannyini ku mataka ago. Ngenze maaso ennamba esinga obungi mu Buganda ey'abasajja n'abakazi abaganda abaali mu Buganda nga bayina mailolandi bayina amataka amanene mu Buganda abasinga obungi mu Luweero district Nakaseke, Mityana, Masaka, Gomba, Mpigi, Mukono n'embizinga by'essese wepona ebitundu ebirala bya Buganda abantu bano famire esinga obungi zonna zattibwa ne zisaanyizibwawo ne kuba nga tekukyaliwadde muntu agenda agoberera ttaka eryo ngeri enteekateeka eno yaleetebwa kiza besigye bamugisha muntu bonna okuba nti bakola enteekateeka eno ey'okuba nti batwala amataka g'abaganda bonna mu kino baakikola bulungi nnyo ne batta abantu abo ne beddiza amataka gano era bagenda okuva mu nsiko nga basinga obungi bategeddewo bagenda okuba nti batwala ebintu byabwe n'okuba nti balina buli kimu kyo kye balina okuba.
ensonga endala bwe bamanya nti abaganda bali basajja bakozi era nga bawola ensimbi bazizzaayo jjukira nti abaganda basinga omungi bali batadde ensimbi zaabwe mu byobulimi era nga bawoze ensimbi mu banka ez'obusuubuzi mu Uganda muno mwemwali Uganda Commercial Bank ne banka endala zonna abaganda bali batadde mu ebyapa by'ettaka muno ebyapa bino bamala okuwamba banka zino bagenda bazife byampola ne zivaawo bone bakwata omusimbi ogwali mu banka ezo opone ebyapa by'ettaka ne babyeddiza era bagyayo kimu ku kimu ne bakikayanira ogenda okulya nti ekyapa kyekindi gundi ya Kiina ogenda okulya nti ekyapa kyekindi gundi ya Kiina era mbalina ebyapa bino mwamuli Kiza Besigye Mugisha Muntu, Museveni, Janet Kembabazi, Kale Karekezi, wepo n'ebintu byonna bakayindo tafile bahaye dizadala kuba tebanatuka kujeyo njala kuziteekawo. Kyovula nti bano bayina amayumba ekolo, bayina amayumba emuyengane webuuze ani yagaba wa. Bano mu Uganda bayina square miles ezettaka eranga bwabuuze pepa babaji babijja tebasobola kubuulira. Naye nga bamala kutta banyinyi mataka gano n'agamu aga Buganda ge batuwala nga tekulu wadde omuntu yenna ababuuzizaako. Bale ba ame generals abayine ttaka mu Buganda lyonna lye batwala nga teri muntu agenda bakuba ku mukolo. Kiza Besigye y'omukubo abayina miles ttaka. Yosef Kibabano tabasana mutano wa Karekezi, Paulo Kagame, Mugisha Muntu, Kayindo Otafile, Jim Muhwezi, Pecos Kuteso Mugenzi, David Tinyefunze yita Sejusa, Eri Tumwine, Salim Sare, Frederick Jema Omugenzi, Dr. Muhingana One Mugenzi, kwekuli nebunyenyezi barobo na bafa kati ayagala okumanya bana basajje takabali babatya era bali twala batya kugaya mu lutalo bajja batabuli family yaine takedde nga bagisanyawo ayagala okumanya kibaita mailo landi okitegera bulungi nyo wachi baita mailo yettaka okimanya bulungi nyo kati buli muna Uganda era ajagala okugula amaaso olize bulungi nyo mbamenyedde ebitundu bino wammanga mumpulize bulungi nyo mbamenyedde ebitundu bino wammanga mubiwulize bulungi nyo bimbagaye watu tettaka lino Muno mwemuli luwero Nakaseke Mitiana Masaka Gomba Mpigi Mukono Singo Sese Island z'ebitundu ebirala bale bayina amataka guna mazoba wasomera bulungi nyo Chetuita mailo yettaka emu 8 chokanga buli mtu alina mailo zuri 5 square mailo yettaka emu elimu hectares ebikumi bibiri mu 5 munana n'obutundu tundu 9 mwenda Ektea siye eka yetaka nchidamu Square mailo emu erimu ektears ezetaka bibiri atano munana n'obutundu kyenda mwenda Square mailo emu yetaka Katigata nti omuntu omwa ina square mailo zitano n'okweyongera aba ina ektears zetaka meka Katugenze mu square mailo yetaka erimu acres meka Square mailo yettaka bweti emu erimu ekazi lukaga ana. Square mailo yettaka erimu ekazi lukaga mwana. Chibaita eka mochimanyi. Eka embweti erimu poloti chikumi kuchikumi poloti nya. Eka emu erimu poloti chikumi kuatano poloti munana. Eke emu yenkana kana kisayo chompira webasanyira wakati webasimulire kona ne kokona okuva ku gole no kuderi iyo jibaita eka yettaka emu ngabaji pye bulungi bulambalamba bwayo kati kubanga bana basajja buli mtu square mile yettaka emu eriko eka zibina mu nkaga ngoli aina miles 5 zibatwala ngabakugambye nti eke emu yettaka erimu ebisebyo erimu kisayo erimu eka emu yettaka eyenkana kana kisayo chompira basambira wakati Chokanga tugenti eka emu elimu poloti chikumi kuchikumi poloti nya. Eka yetaka emu elimu poloti chikumi kuatano poloti monana. Chitegeza bana basajja mitundu byenjo gede byonna amataka ga Buganda baga tuwala gonna era baga sanyawo bagalina. Babuze jibaga jatili agenda kunyonyola katugenze kusonga endala. Njagala kitegereza bulungi ntono retadi kano kiza Besigye aseka ne munne Mugisha Muntu abaleta akaseko kawe mmeku bana basajja batemu na chinku Abesigye akazigo era balinga akakapa kannamunda ji akajja kakosekerera ngo okawe nyama nenga bwe kamala kajja kwefuukira kakutte bana abantu bennyini nga bowe mbawulira be baalidinga ebibinja by'abayeekera ebyali mu Buganda ne balemererwa Ono Kiza Besigye ne Mugisha Muntu ne batulayo bagamba yo city bafero tabasala mutano wa Karekezi si yeleta tetuina kye kisobola kumukola kuwangula lutalo nga tetuyise bibinja bya baganda abayekera bali mu nsiko mujukire nti olutalo lwali luganye era nga Museveni olutalo lwali mulemye
Ne wamo gamba tu ino funa evi njabi yaba yekila baganda bali mwusiko. Tusobolo biega tako waba tuwega teko tusobolo kuruwana utalo no. Evi njabi njibi nyo evi alimba yekila evi alimbitundo vinyo evi ya Uganda. Eira barivasa la magezi gano ne baso kukola kontak na abantu bano. Abaganda nyuma inti wetu wagada nye mikwano bakirizo kusembeza abantu bano iloku biega tako. Na ye echatu male mviri kumutue. Kwe kubanti abasajja bano bwali bana atiko kutuka ku ntiko y'olutalo luno batandika okutta buli muyekera ye nomo ganda yenna eyali ali mu nsiko yabagattako eyawa support njagala famile z'abantu bano mumpuliriza abantu bamwe bano temuloza nti baafa bintu bya bulijjo batibwa butibwa nga ne tebatuse ne gibali balaga tugenza ku mugenzi Captain Segu ya olo yatibwa butibwa nga n'olutalo terunatuuka bakubwa masasi tugenze abalaba avaamu ng'olutalo luwedde. Kati tugenze kumugenzi Yusuf Kironde Lule ono ye yaweba butwa obutwa buno bwamusanga mu gwange lya Bungereza gye yali ali ani yamumuleetera obutwa buno obwatta omugenzi Yusuf Kironde Lule bwamuleetera Janet Kebabazi ne bumuleetera ne kale kale kyezi Kayuhura bwe bagenda omukyalirako nga baagala okumanya ekibinja kye kyabayeekera kisobola bayamba batya munnanga omwami ono teyamanya nti ensekeji zali zimujjidde ne bamuwa obutwa way back kati mulowooza obutwa bwatandise dda ne Janet yakola omulimu gwe kale kale kyezi Kayuhura okujja omugenzi Yusuf Kironde Lule kubanga bali bapevinga we eyabantu baabwe tugenze ku mugenzi Sam Kaleganjuba onono yava bulungi mu nsiko era n'abeerako ne minister ne bakyankala ne UC ne mamu obutwa n'avaawo tugenze ku Dr. Suleiman Kigundu ono yaweebwa butwa n'avaawo nga amaze omukyankala nyabyenfuna tugenze ku Sam Ssaabagereka ono yaweebwa butwa n'aggyibwawo tugenze ku Ponsiano Mulema ne yaweebwa butwa n'aggyibwawo tugenze ku Dr. Andrew Tankome Kayiira ono yakuba masasi wano soko simbe wakati ku Dr. Andrew Tankome Kayiira waliwo enjagala mwenna mugaggula amaaso waliwo mbasaagala nnyo kutinkula ntalo zino kubanga abasinga obungi ngezezaako banyumira ebintu bino tebitegeera waliwo mukulu ayina omukutu bagweta simanyi UNL bamuyita Kimbugwe yeeyita omulangira omusajja simulangira musajja munyarwanda akoze ebikolobero bingi nnyo asiza abaana baffe avuma Robert Kyagulanyi ssente mu kumakyano olw'eggulu neno state agent musajja munyarwanda nsaasidde mwenna abazunga n'omwami yo nga bagamba ekigambo kya federo ogwo muzannyo gwa Museveni yaguteekawo ogwa federo muzannyo gwa Museveni yaguteekawo Buganda yasaba officially federo ngeita mukaulu wa kechiku ngeira Buganda ne wangu la Museveni na agana kati zine mpada chitale za Museveni ziri ku internet zibuza abuza abantu mu federal mbasa CD oyo state agent mafia ya kati sa abana basuka 1300 bomo yagala kumanya kigambo kino omwami oyo yajja akaloka tujira nayo gere bigambo binji nyo nabuza abuza abantu nabuza abuza abantu tubaleka omwami ono na agamba Kyagulanyi mufere tasobola kugwangula Museveni bichibichi ntumulekera tumugamba ndogwe kole kibine ekyo nakole kibine kinale tane bafere banabo libaganti atugenda teka okibinja kyaba ye kila tugulene mundu ne basoloza sente za soka mitwala asatu ya dola ereze sindi abantu bayina receipts bazibwa era bwe bakulaganda badduka sente za bazidusa ne bazigende badduka nazo abana banji bafira mu bintu bye kisiru bafire Nairobi balaba bakwatire Kampala bali batadde mutima gwabwe bantu banji abafa omwami ono amaru Kyagulanyi seta mu kumakyano olwo nenge kigendera kye musasule kubanga mukazi ogwo yiwakana ye mu bibiri muwala wa byaruhanga ate byaruhanga aina mfanfe wa Museveni kati ye mwami ono aina omuntu gwakola nego bayita Sam Gombya Sam Gombya sandi yagadde kuwola mpa kubanga oli taata wange nsiga emyaka naye ekituufu kiri nti Sam Gombya omanyi bingi nnyo ku nfa ya Dr. Andrew Tankome Kayiira yensonga lwaki saagala abantu bakuwe makulu Sam Gombya akola ne Kimbugwe kweyo UN ya mumulikira okubuza abuza bana Uganda bobo yagala njabike na mwense bategere njagala kugamba omwami gobaita Sam Luwero manyi mwenna abana Uganda amayo mu gobaita Sam Luwero wano njagala nsoke simbwa katika tono nyo Sam Luwero yomu kuba na Uganda abaganda abali abasajja abageze nnyo era nga yakola ko ne mu government yo mugenzi mito ne ome obote nga omwami ono yakolanga budget ya Uganda nenge nsite kimanyi yele obote kiyakola na muteka mu Nairobi Breweries okubanti yakola ngamba ne jingira leto kudukanya ebintu bye bya Nairobi Breweries nayenga buli mwaka ogujjo okola budget Sam Luwero nga yakola budget atenga yali mfanfa Andrew Tankome Kayiira nga yakola budget ya muyani ya yomugenzi mitono obote Sam Luwero ono yali mukwano nnyo gwa mfanfe gwa Andrew Kayiira era amanyi bani abali babega okutta Dr. Andrew Kayiira nga nono yenyi eta Sam Gombya oyo munda muli akola ne Kimbugwe omufere bone bali ku media nga bali mukubuza abantu bonna ba state agent
nakoze research yange bulungi nyo ngo mwami ono amanyi olukwe nono samu gome bamukubali mu lukolo ta Andrew Bankome Kayira tabadde ku program cha mode babuzabuza njya kumwabya atebe kina kisoka njya kusobola kutukiryo njya kusobola kutuka drone zange zimpe recorded voice omwami ntumwali ne kabinde kabaka UN ntubabize dala bategerenti nsetegerenti baba bafe kiche kya tuka kumwami samu luwero munange yose tulabasira mutano wakalekezi bwamala okuwamba abana Uganda banje badduka nga nono omukulu samu luwero muyaddukira nagira mu gwange lya Bungereza bali na mukwano go bayitanga Peter Otai. Peter Otai yekati ndo zali mu America mule mamalo kuwangula otalo no musabira mamalo duwangula yekengera nya abantu banji abali mbuyekera abamu abadduka batasobola kutta nga ne samu luwero mwali luwero yagenda mu Bungereza munange yafuna challenge nyingi na mara settlinga nabera yo kati mukino omuseveni yatandika okunoonya abantu amanya abantu abali badduse muyafundira omugenzi cardinal nsubuga namugamba ajagala nonyeza omugo baita samu luwero nsobola okwogera naye asobola okujja okuddukanya emirimu gyeggwanga kubanga omuseveni yali akimanyi nti samu luwero ye yali akola budget za Uganda mu government ya Milton Obote atenga yaddukanya nayo Bryce samu luwero ono cardinal yamari nsubuga namutukirira nabatukira na Peter Otai. Peter Otai nagaba omuseveni mumanyi sisobola kukolagana musobola kukolagana omuseveni Rachel insigala diendi era ye Peter Otai tayajja neba omugenzi cardinal na fumba oba nakirizisa omugenzi ono nakirisa mu misamu nakiza samu luwero okuje Uganda nga Museveni amugambe ngenda kuwa obukadde bitano okwensimbi za Uganda mu myaka ejo obukadde bitano zali sente nyingi nyo obukadde ebitano zali sente impitirivu nyo mu myaka ejo bamuyitiro genda okwegatta ku government ya Museveni munange omwami onoluvanyuma nga kiriza okujja bwamala okukiriza nga sinkana Museveni Museveni nga mbuulira buli kimu kyonna nga ayagala mbuulira buli kimu kyonna nga amusuubiza obukadde 15 nga bakava mu nsikaawo ng'omwami ono akkiriza nga agamba kadino wamala munaye gwe nga bondeese nja kukkiririzaamu naye kadino teyamanya na buli gwali musota Museveni yali azanya kakodyo kujja bantu bonna abali bamanyi olutalo era abali bamanyi ensula n'endya ya Museveni mu lutalo nabona abajjawo mukulu ono Sam teyamanya nti yali entuuko ye omwami ono yaweebwa obutwa nakati obukyamutawaanya obunatira omukkirize kaganga nenga waali naye ng'ekyamuwesa obutwa n'ensimbi ezamujja Bungereza ezaali zimulese obukadde 15 Sam luwero teyazifuna kubanga Museveni yamuwa obutwa n'asalawo abeera awo ng'amulaba kyamuli ng'ensenke nakati jali makage jali jirumba jirumbalizi embirizi kubaba amu obutwa Museveni okumujja ako kuba ntino ya mujjewo wano njagadde okuteekawo sira olw'ensonga nga ati omwami ono Samu Luwero amanyi bulungi gombi emizanyo gye yazannya okujjawo Andrew Tankome Kayira gy'emizanyo gye gimu ono eyayita omulangira kibugo twabuuza obuwona obuddo batasobola bujja omusajja omunjalo gyabuzaabuza amba tumusimanyi federo avumirwa kyakulanyi sentamu kyokka nga yafuna n'ensimbi okuva mu bannayuganda agati bagenda kujjako Museveni kanyira kubuuza watekawo kibinja kyabayeekera ku lulwo nga gusimanyi UNN abayeekera bajjako Museveni mudde ne mupumalubala kyakulanyi sentamu makumakyalo mwajjako Museveni mwabagule mundu lwaki mubuzaabuza abantu tumanyi abantu bamukolera era mulekera kubuza kimbugwe lekera okubuzaabuza abantu tuli musajja mugado musajja munyarwanda programu yo eya federal Museveni yagiteka mu state ne lwabwo ogwo tukimanyi kubanga bokolera era ba state agent bonna abali mu Bungereza bonna mukola nabo era muli bulungi nnyo ekyo tukimanyi bulungi sagala bade mukubuzaabuza era buli muganda yenali ne kimbugwe kimanye nti oli bunyoro gy'oli mu kulekanira nenga obuganda busaanawo simanyi nti olidda n'osanga obuganda nga webuli kubanga ono yomuku programu enteeketeeke ez'abantu abuzaabuza eggwanga tugenze ku mugenzi George Kamyankwanga naye yakuba masasi nga olutalo lwaka ng'olutalo terunaggwa George Kamyankwanga batamumanyi amakage agasinga ge nali mmanyi gaali awangaalya mu bitundu by'eddatete ng'okimba kimba oyingira lungujja walukumpi ne wa Dr. Lujja era George Kamyankwanga ono ye kitaawe w'omugenzi Milton Sama abatamanyi Milton Sama ye mvubuka yakubanga raga mu myaka gy'ekyenda nga gitandika ng'akola ku CBS FM wepo ng'ayina ne disco gye batambulirangako oyo mukulu George Kamyankwanga yakuba masasi era Museveni kennyini ne gurupu ebaamutta tugenze ku Cardinal Emmanuel Nsubuga ono yakolera birungi gyo Museveni n'okumulaga buli kimu era yamaliriza neyamuwadde obutwa n'amugyawo tugenze ku Prince Badru Kakungulu. Prince Badru Kakungulu ono yazaala jajjaffe Kasimu Nakibinge ow'ekibuli
era nane yakola muri mugwamanyi nyo kuleta yoseri ne yayimaliriza amujeo ate weewonye no mwana nyine guya tulekerawo ngesubi etaliriwo na ye amwe kisemu ayagala mujjawo era jajja fe kasimo na chivonge uoli ekibulya nkubulira emisegula ne kwezengezi kwetolodde zegendereze nyo kubanga era biddua ko musota bolabo muguwa munango dduka emisegeji kwetolodde kirungi je yanise misanange seraba ne bobo otambula munewe gendereze nyo tugenze ku mugenzi kafumbe mukasa eyakola buli kimu ekisoboka okumati Museveni abeerawo one yawe obutwa nafira muddwalo lyensambya navawo tugenze ku mugenzi simu namugwanya abamanyi ku lugudo lw'emiti lazima mugwanya yajibwawo nenga atambaza okubeera ku gavumenti ya Museveni namujjawo nkubadaika musende tugenze ku Professor Charles Simira musajja musoga naye yamujjawo tugenze ku James wa Kapueblo naye yamujjawo bonda butwa tugenze tugenze ku jajjange Edward Mugalu Edward Mugalu bampa masasi era Edward Mugalu yazanya olutalo lwa amaanyi nnyo okuleeta gavumenti y'omumpa byose etabasa mutano wa kale kizimu yawere emmere n'ensimbi mwepo n'okuba nti buli kimu yakikola okuleeta Museveni naye yamaliriza yennyini Museveni ajjawo Edward Mugalu gweyettira kennyini oyo naye n'amukomyawo samu luwero mbagambye yensonga lwaki mbabuuza essaawa zino njala babuuza ani amanyi omusajja omuganda embavu bavu omugumu essaawa zino akyaliwo kubaali mu nsiko baalagawa ekize kibattani abaddaki manyi era bwenda buli omunga zemmeko simebano baba mugisha muntu wachi bote bafa munnange era baawukana ne batta bata ya ukanda buwe bali tajja kubya nta ine duka lyo bumasu na yete baba masuti tibai nache bakola basirika nenga ba design ba architecture aba designing okutta okujja obuganda nokutwala ettaka lya buganda awonno wembagambira nti buli muntu bono gula maso bulungi notegeera ojja kutegeera ki ekigenda maso mu Uganda Olio koma nye bantu chibe tuza nye nabo. Kati wanu wali okulia nukombe sowani. Kuluna kuu oroku satu oruwa wiche wede. High command ya maje ya tula mu state house na kasiro. Njagala mwota gengile wano bajono mbunda babade mu meeting gini ya wiche wede. Mubade baba gambi ni mwete muhozi project mu supporting. Njagala mwulibizu ulu unji nyo. Yeno sichiri utalate genda jimuli. Meeting gini ya tula kuroku satu mu state house ya ntebe. Eya high command okuloza ku nsonga zibagenda okukola ko okudiza yose tebasira mtano wakalize nage no modda mbigere yose limu yagambira abantu bonna nti nze nsazeewo tugenda kuleta muhozi kanyirugaba asobola okutudira mbugete asobola okukomeka kugagaba fe nokuma omudigido ogwa program yokufuga Uganda mpaka lwe tulifa kubanga olwo bantu batatu tugenda tukuma kitegeeza byaffe byonna bagenda bibba meeting eno najibalazeeko eyabadde ya high command eyatudde kambongere kifaananyi kino olumu buli okamutegere kiyemba gambako Ndiyo kembo mbongeli chishibo chituo gila ko Echa high command chifana nchizu dawali ndako High command yeyo meeting oba lorokunga narubaba demu Mulu la bulonji nyo lorokunga narubaba demu Chiche chisesa echiri mochino Tulo ulize bulonji nyo Mu meeting eno yose liwe mazo jituza na bagamba anti Tugena kuleto omwana ono okuba anti andi pressing okuba tukuma ebyo bugagga byaffe Nelia mwe kubanga tetuina muntu agenda tukuma olw'ensonga nti government otujiteera eyatwawula egenda kuba esiridde. Enamba esinga eyabasajja bano n'abakazi abazze mu meeting ne bamugambye kikafuwe tetusobola kukkiriza mwana oyo okufuga ggwanga lino olw'ensonga nti omwana oyo ekisooka akyali mwana muto ekyokubitamanyi bya bufuzi ekyokusatu. Tubadde mu government eno nga tulinda okufuna obukulembeze obukyuka n'emirembe ne kigaana omwana ono musi alina emize egitwogerekeka so. Tetugenda kukiriza mwana ono tukulembera muhozi yabadde mu meeting eno Museveni tekyamuyisiza bubi olw'okuba nti abantu abakulu bamanyi nti bandibadde bamuyamba okuba nti omwana ono ajja mufuzi bamwesamba ekyamuli nga nasibo yesamba engalabi oluvannyuma lwa meeting eno ng'amaze obutakwatagana mu meeting eno wulira ekyaddiridde yoseri tibahabula tabasira mutano wakalekezi ensi yaleeta muzezedde ensanga bisibe tabani wakarekezi na ita mchara wegeni tikemba bazi na ita salimu sare muhozi kanyirugaba kenyini ebadda mu meeting yabo yechama muyibate seza ko bibino wano wamanga bagambye ekiba kibe tulina okuleeta muhozi kanyirugaba abere mu muchi okulembeze kubanga ne tuna muntu nago tugenda teka o era ne bagamba buli yenna yawakanyiza ente kate kama 7 je abadi yise mu meeting eno bagenda kukola ente kate ke yechama okubajjawo omukwomu mungeri e chimpoze ngawe bakola bulunaku
Njala tegeza mwendaba bade mu meeting yenu bajeno bamaani mwendaba mwazirwana ko munnange mwavude mu meeting ye watu do meeting ye chama yoseri ne banene bakiriziganya nti buli muntu yenna yataddewo muzizi ko butakiriza mutabani uwe kufuka presidenti ogenda kubanga okuluwa ko mu ngeri ekimpoze etalekanya abantu kusasamaza abantu nti gundi yafudde lenga mu kimanyi no mwana kenyine rwachi ulide nti abantu bakulu bamuganye obugere mu mtu wakwala amaso ne gamuva mu amaso ne gamutwakala nobugere mu mwenye nyaga ati wachi abantu tebanjagala h2f kiri nti abantu bakwagala kubanga empisa zombi tosobola kubanga ogantu yagala fuga gwanga ekisokera dala tuli bunda Uganda kikisoka ekyo kubiri Uganda siyansi kila no mu bintu byonyini abantu basibabe mu lugunyako bibino ono amanga mujukire nti muhozi nga ye kizibu yengo omuntu kizibu jali yengo omuntu Muhoz is a problem himself. Yeke njini chizibu jari. Katizo zizine songa amotizo murugu nyako be njini ba nansi. Nadalabali maje agasoke wako na maje agasemba ya bagani. Bagambi omwano ono endoza ya Mungu banyo ya Joshua. Tasobola kufunga gwanga lino. Ensonge yoku vili omwano ono simu na Uganda. Sema teka tamukiliza na kumate mamuteka ko. Echoku vili omwana no ntanyide nende kunaga yangaye so tusobola kubira na muntu asobola kunywa naga yana inende nende ku tasobola tufunga ne bagamba omwana na juddo musayi ogwa bulichika nti nensi zo nezi square day nensi enene tisobola mukiza kubanga yetagwa mbikorobero byo kutulugunya abantu so bamwetaga bulungi nyo tusobola kubira muntu ono ekisoka omwami ono mu nsonga zino boze bogira nti omwami ono ye already I know buzibu ku muntu we I na mental problem era omwami ono omwezi ogumbe omwezi gukula bika mungeje gukula bikiramu omwami ono ye bennumeze ebigo mbaina echi tuita eclipse mu Luganda luzaje tuita ensimbu so tetuzobola kubanga tugenda kuba ntu ino omuntu aina emize gino weponga ate agwa ne bigonga tebamu kuteeko mu bisera ngo omwezi gwesulise era ne kenyine yesulika watyanga abadde yaina batoni esumule byokulwanisa byona mu gwanga nawa order ensimbu ne mukuba ata one kujabagira ekirala era bo bagenda okukola survey okutunda bagamba nti kizibu nnyo omwana ono kubanga afuge gwango resonga nti obisanyizo byonna taina akuwadde n'ekimu kirisa okufuga egwanga orensonga simo na Uganda ateera tatekeddwa kubeera mu Uganda nga afuga egwanga Uganda abo nebigambo byayogedde oyo byabavudde mutwe byandibazaalira akabasa oyo yandibazaalira bitukula makayi byazaalira ku nsiko ebyo nebigambo ebyabadde mu meeting eyo oluvannyuma lw'okuba nti omukulu ono bamuganye naye nga ye agamba nti agenda mutekawo kifuba ensonga ezo nga muzibulidde era nga bwezitambula zituze ku mbeera eri maaso mu ggwanga embeera esokere bw'eti eggwanga liri mu katabaga kali enfuna tewali nsimbi ensimbi zonna zabibwa dda mu ggwanga ngayo mwawulidde nti eggwanga lya Sri Lanka gavumenti yabampemba abaliyo ensimbi zonna ez'eggwanga baziba mu treasury ne baziteeka ku nnyonyi y'eggwanga ne bazikukusa ne bazireeta mu ggwanga Uganda ne bazikuwekayo mujjukira Museveni alina bamafia be yajjako mujjukira omusajja eyali adukanya chogamu factory oba factory je batuita agoa mbaziza ebega agoa project omusajja yali duka bali bametakana Nathan kana Nathan yono omusajja mu Sri Lanka mbaza yoke mabega abajukira omusajja ka Nathan omusajja omuyindi nenga mu Sri Lanka iyo mukuba mafia le Sri Lanka abade mu Uganda ngabale eserezo mu omusoro babba buli kimu tebagambo akosimena jali sawazo kati egwanga Uganda bali nyagulwa terina kopa terina gold terina reserve buli kimba akitwala nga Sri Lanka government ye bali nyagulwa ensimbi zonna bazivuga le bazilita mu gwanga lya Uganda bacha azitwesinga tebanda zilaba bo video mwa bulayi bulungi nyo tekiri kagamba yali tribu busa ne batugamba anti no emwanyi nga bena bagamba bazilima nti emwanyi company yazitwala bajijua kampuni eno nyini yo ajirimu yenna nyini goba wa sente enkalu okuzimba dwalo lwa omwami nabula n'ensimbi ne dwalo lwa kobao era goba ali wadde emwanyezo kitegeeza nti omwami osiye ye ekitufu kiri nti kino kanachogera mu kitegeere yo seringo omuntu yako wadde okufuga eggwanga Uganda ate manyi kuno kwali
Yoseri yako wadofuge guwanga. Neba na arabi. Bamafia bale mezako Yoseri. Eleba wagina ne muhoza je. Ekitufu chini ni Museveni ya jada. Wula koma jia nebo motu nuli na watinga ayogera. Ya jada. Tacha asura kutula wantu na amaloda chika 15. Wabili nga acharaba. Aba ya ivude woda ya ika da windows. The fact is, and the truth must be told, Museveni is more tired than anybody to leave power. But because of these mafias, they fear to be prostituted to the crimes they have committed against Ugandans economically, politically, socially. But nyo, katibagala nyo onabere wao, nga tisa tisa nga skea kulo jibateka mkasori. Ngeri yao yenye nyanenga tewali chiliwo visubi viliwo. Kati Museveni wa mtadao nga sike ya kulo. Nyinga iya jada. Mudeo mutunule video ze ya kakola recently. Weya zo kuweleza bantu pasika. Message ya bagambi mbaga za Easter Friday na hivida na ya yika da windows wa msajia mkoo. So seza nge zingaba. Nti ebintu mion nebi kulewe sawa zinu Museveni tabi inamu na mkono. It's Odrek Ruabogo. Nani? Nemuhozi. Kanyarugaba. Iwa kula ebintu bino. Iwa kula ebintu bino. Iwa chi. Hivyo kuwa anti bakole bintu bino. Okay, nga bakole bintu bino. So mchitegele, coffee program wa coffee deal, si ya muzungu, si muzungu. Coffee deal ya salimu sale nebane. Coffee deal ya salimu sale nebane, si ya muzungu, si ya ani. Njaka na mkubaza o mchara, awada kuli land commission kwa ita mchara kanyisiki. You are truly Ugandan. And thank you for being patriotic to love your country. Openly, ya gambi ya babi vetaka. Kampo nize mwale totuale daga etaka. Vienda mguu. Tuzo nafu. Tezili yo. Ya gano kori lane kumateka gayo seto. Wasele mtano waka na gano kuwa etaka. Madam Kanyesiki, thank you very much. You are one in the million. Uweba yodumu kazi. Wadulimu kagali. Sima nchi ya kutuka kubaba kubabutua. Obachi chua funa accident. Uweba linyo mama. You are one in the million. Na jaku wangu o jukiru wangu igavyo yogede. Kali tugenza ku security alert ya semba yondi okemba siwe. Njaga laba boy wange bachari wange mwendaba na Uganda. Muulile message yeno lauda andikiri ya muandike. Kale kereche zika ihura. Mohozi kanyirupama. Janet Kemba bazi. Odrek Ruabogo. Jimu Huwezi. Patience Ruabogo. Nemo seven kenyine. Tebalina simbi zibwe kupia mpi. Chiche bagendo kora. Na wagamba recently, ntiba na wagula oche Twitter black market yetunda body organs. Nemba gamba accident zigenda fuka accident. What is happening right now? Na wagamba accident zigenda fuka accident. What is happening now? Wetuo gerida okutunda evi oworu nukubijamba na Uganda modido. Mumalwari yoga guanga gasingo mwenye mfaro hospital. Kumanga wa settings of benje mwenye bagamba genda kubira o. Gwebule sawa zilo. Muna angeba tu demo meeting nebagamba. Tugenda kula tutia. Nebagamba tugenda take out enkola empia. Eyoku settinga obe nje. Tubenga tusubulo kubatu funa body organism. Obe nje urede buata handi sendo. Muna bagambe simo damu. Babo kula batia. Badira emotoka. Ezi singo mwenye nebazi take mba agenti. Babo jizibazi gwendo kula service. Wepo na bazoza nebazi temparinga. Musistimu za azo. Eyo negira na yegwe chigo neba kuwata mwa baba kutema batole baba sana. Katika kakodi ya kala kekaluwa. Mwendaba boy bange aba boda boda mwuri zaburu unji nyo. Yose lineba ne bakirizi ganyi zaburu unji. Intiba genda kuteka u enkora. Eyo kubanti bato mbeda aba antu chigendi aba boda. Mukampala ntepe wachiso. Basumulo kubanti baba maru kukono. Umutu wa konye kenyini. Ya imili ya buru unji nyo. Ngata yombi na laganti ya mumumpe mutuwali muduwali. Omwami yorobo mchala agenda kukona. Agenda kuteka moto kakufuga kutuwale enakasero. Jeba ine duwajo liyabu. Elimu haba yindi. Haba agenda kubanti bagenda kuja njiba. So kubwa kusilise. Bakubwa gule bulunji bakujembi bagara. Bamare bakubine ambulance. Bakutuwale nga tolia. Bakusule emula go wali kukazolite. Ono mbalo nina kumekanga tofude. Kubanga bono musawo. Kubaba wakulete de. Haba ichiba koze haba chimanyi. Nchidamu. Owa boda boda avuge ichiro. Na wa avuge misana. Uliza message. Yose lineba neba kiliziganyiza. Ntiba gina tani kukuteka u accident. Ntiki keza boda boda. Ngo mtu wa kukona. We mtu kawe kukona. Olike njini akwe sabira. Ntia angeli jie mwukonye mwumpe mtuwari. Bakufuga bakuza na guru.
Eni nabulijwa kutuwala waliyo amalolo gaba hindi, aba teke teke, aba gendo kuingiza mudu waliwa, sokiwa kusiri sebulu njinyo, bakubagule bakujembu bibagala, bamaliba demba kutunge, baite ambulance, kutuwale kusure, kudu waliwa emulagomo kazoliti. Ena kuzona umara oo, obeda chika zona umara oo, ala jakuwa mazendo kuita, boba ni watu walebode organizi, eche cho, bachita deo bulu njinyo, mchitegele bulu njinyo. Ena waboda boda mwenaye muri, ne accident tege ke mchimanyeti bine bintu bitege ke bulu njinyo, bia kufuna body organs kubanga babituwala. Akodi akala kekaluwa. Eno mesi njagale geniriba na Uganda mwena, abavubuka, abano nye milimo, abamazuo kusoma na batasomye, ngamuri ya Uganda ebocha, ekirako echo kero cha amanda, obe cho kero cha matafari. Tuchimanyiti na mwe jamuli temotu de, bambi mwagala kubera komu, funa chikuri ya magale diva, embera senonji. Na ye, akakodi ya kukubili kakano. Yoseri neba bibane, bata gise ente kateka, eyaba ntu abatambula mukampala batamanya ngamba ba state agent. Okusanga abavubuka abanonye emirimu, nga bakugamba munnange oyagala gende e Bulaya, nga oddamu nti ye. Nga bakunyumiza mbakuliramu, tugenda kutwala mu nsi gundi, passport fetu gikolako, n'omulimu fetu gukunonyeza. Bino biggwera mwezi gumu. Chokola gobo wa details zo. Ngozi bawa. Bwa itawo yili chibili. Nga badamba kubiwa gati. Muna umenti omuli mguwa afunise. Jangu wana tukusinkane. Era. Ouna kuluwa jia. Okuba sinkana. Ouna kuluwa gendo kuteka momotoka. Togenda kuda yu kulabikako. Na yengo okusinkana kuno. Baso kaneba kubuza. Tugenda kufu nilo muli mguno. Neto bako mtu ina guogamba. Nti nafunye dili. Yu kuntu wa leburaya. Nchidamu. Omuntu wajina ganti oyagala omulimu eburaya ngenda kufunira omulimu neto bako muntu ina gobulya kabere mukwara gobere wa Luganda duka misindi ngenda bugisimu fungize kano kenga kodi akamuke bagenda kuita mu okubanti bakutwara ona kulubadde mu kuita nalera mu bayina passport bakugamba anti oyina omuntu ina gwayogedde ko nayo muganti ogenda bulaya afunya omulimu kasto bagamba anti nedda kiba kitegeeza kobogenze bagenda kuteka mu doni obaba kuntu ezi body box kebere ambulance bakujewa kutuare, bamaloku tekaji wakuteka wakujewa wakujia, bakusuleyo kubanga bo, omulambo sichi zibu chawe, nga wafunye elio munda. Jano kubilizo omulanga, eli abana abobo wala, abana abobo lenzi mwena, abana onye mbilimo, omutajena kutuki nanti haina diwe kutuare Bulaya, nenga neja kutuwa takukiza, muntu ina kutegira, muntu kutegira nanti wafunye omulimu, oboge na funo muntu wakola chi, kugami nitu ino omulimu, eni jibagendo kukulebi zibu, bakujemu elio munda, bamaliba kusule, kubanga bo bagenda kubaba mazo chikula chileta gokola. Nchimanyo lwale musa wangazino obanye buvudde katono. Yoseri asinkanye banadini abakiriza mu ndoza ye ekifere eki yaye okubanga nti babako ibogera okakanya ensi nga wetambula. Kino njagala mukidde muwulira bulungi nnyo. Nabagamba mujja kulwawo kutegeera programu za Yoseri ne banne n'akakundi kaabwe kubanga buli muntu yava mu nsiko yenna nkidda buli muntu yenna yava mu nsiko mulabe dduka buli muntu yava mu nsiko mulabe dduka munnabyabufuzi mu Uganda ali mwogu ali kuwala Robert Kyagulanyi Ssentamu yeri osooka lwaki wamutaddeko buli kiyege kijjane mu kimuvuma naye good enough Robert tayomba na muntu n'atalina basibatto yavuma Kyagulanyi ata nazala avuma Kyagulanyi ata inasize yagenda kulya Kyagulu avuma Kyagulanyi na ata naba kuba akonti aina Kyagenda okwetekera mulamu naye avuma Kyagulanyi songa tatu kimayi bulungi nnyo bano ba state agent eno message njagala egende litamale mirundi ne mutabaliwo mirundi senior wagoba ku radio singo bungi nga Odrek Lwabogo yakugobako ne ba mafia mu state Rokubantu wayogera ngebya mabinji nyo nena awo ine bizibo byo oyine ntalo nyingi nyo mu state mbadde njagaloga mutabani wo omugambe aleme kwenyigira nyo mazina gavuma Kyagulanyi kubanga oyine ntalo nyingi nyo gotoloza anti ntalo zolina zigenda komekereza kugwe zijja komekereza nga bakukuddemu eki bakukuddemu epesa era muto wange Julia njala kugamba bubanga bakuwa sente kuma Robert Kyagulanyi Ssentamu sente zigane Ochirunjo ino omulimu okuma bwa Kyagulanyi Ssentamu kireke kubanga bajja kulemo kwata kitawo mu kukole kichamba ekichamba kikole gwe eno message nji kuwanga gwe bwerere kumanchi mani ovuma Kyagulanyi kumacha nolo gulo nokola byo yagala ne kugamba buno baka bubo tata wa ine ntalo nyingi nyo gwezo tamanyi
entalo zitagetinze gwe kali bwo vuma kya gulanyi yandi badda kuyamba ndowoza wandi baddewo otulake watnoga kanyoka soda kange mpola mpola kya gulanyi chagulanyi kubanga chagulanyi mu Uganda eko mtu katasobola kuyamba ita chagulanyi basigadde bonna makwekansa amu aboga mbo ine namba zaabwe simanyi ba iso ba eso okubira salimu sale okubira ani nkugamba muto wange no message yagala jiku wa siku vode siku vumye kubulya bulunji nyo omuntu mu Uganda asobola kuyamba alyobu singa aba obuziba mu talaba chagulanyi center mu govuma abasigadde bonna bakozesa bukozesa nenga atoli target eri abalayi bakita okubanga alina bangi ye wadembo gena kumaso na kumaruba chagulanyi senta muna aga sime muwakozi wa enamu wadembe na ye gwenga gwe kufuture yu na emi ya kajolina weso nyu evi gambo vyo otu wadembo chagulanyi senta muna oli wadembo continue ngo muvuma na ye kubuli the fact is information jenina you were target you were target a perfect target omanyi tugandi munabi ya ufuzi bana mkwate walomba bakuba family kati gwe wavano teko wanyi kushukushu media ovuma chagulanyi ne chagulanyi taku ina kubizivu munangi neza kubuda information njikuwa that you were perfect target to state mafias okulumia chitao chitao kwa hakule na inyi nitamumanyi nze nkuwa gabu wane kila kufumarua chagulanyi seta mze siku ina kubizivu uvumi debanga ndagaze ndi imyuni kubivumo kubanga byenjo gira bitu kila webili bibera usina buzibune bo mvumo kuva kumacha paka lwagulo nenkubira the fact is you a perfect target tata wa inaba lebanji nyo now you are creating more enemies abakatsimendi wa SFC bakulimbira gwe you a perfect target nkubulide bwento mwambiogira ni ilu wakati ya msaji ya yogedi ya gabi nizukubulide kusaji ya information jene you are perfect target chita umulandi kati ya genze miaka juwe deko ya yogedi picha gwe katipa ku settings ya kibajia kwasa okulumia chita hao before nizukubulide muganda wange ziku ina kubu zibu nebo lokena kumbachana ufuma loka uyuru wa dem nizukubu mfumi debanga siku njiga kubanga sila budebo ninja gade kwenye mfuna information jipasinga on nizukubulide terimu state ya kwagale chichuchubu manya badaba kuwa center of member chakulanyi seta muganda wange teri ekinu nene na chiva mchiveri bajja kujawo nga tewali kibagenda kukolera ovewo kubanga kitawe wagenda mubonereza bagenda mubonereza nenga babonereza kwani kugwe so ndowozo omuntu yali badde akuyamba public figure kati aliwo yero bachakulanyi seta so nzani badde todda mu mugamba todda mu kuvuma roba chakulanyi sikole ebintu bibira byo nayo politics so ndo tovuma kuba government yagenda kutasa ochali mwana moto ine miaka mingi nyo kubira mu Uganda than your father ochali ine miaka mingi nyo than Museveni kuba Museveni anytime from now again anytime from now the likes of Kaindo Tafide they are going the likes of Salim Zod they are going we are going to stay in Uganda because we are still young we love our country but participating in a monkey dance is going to cost you is going to cost your life so I'm warning you you are perfect target for the mafias in the system because they want to hurt your father so be aware Stop abusing Robert Chagulanyi Senta because he's the only person who's going to help you. Leave your father, let him do his data jobs. Kubanga tuzimanyi. Na hii time ya kutuka. I don't remember when you know much about Museveni. Amaliza akujeo. Echo chimanyi bulungi. When you know much about Museveni. Amaliza akujeo. Ngafundi kila message ya ayo. Bobo manyinti olimu nabia bufuzi. Ngolimu nadini. No tula mochama na yoseli na kubulila kudiru ye. Nesende na zikuwa. No tukiriza cha kugambi bano utachitukiriza. Agenda kota. Kubanga tale kabu juli zimamega. Nchidamu. Oboli muna vya mfuzi. Oboli muna dini. Oboli musovuzi. Kasta yoseli akuwa mission no jitukirizo bale nitatukiriza nengo ofunye kuchama che kya kugame chinjala chibere bwichiti ojja kufa kati ngenda basala mwe wale yoseli kubanga mwe ne bisera binji nje byo maso kusinga ye bambiga muwedde kumpagala bwemba muno oyo ya wededda is nothing ya wededda yo name mula muhozi ya bikololi ya wededda ya wedde abulako majani abulako majani temu uyo temu yomba na any time na ye manyagu watula mchamba
oba muntu wa state ya kugame tukula chino kuruwa gundi ulimie chino bambi bagenda kumalizana yuwa kujia kubanga tula ya batu banji nyaba Museveni bako sana customer nyako chama che oba ugenda kuvao ebi nitu minamuli ku social media sinema kwezili emiza njizani wa ku TV kwezili na emo film omuntu ye naiti wazanyo muzanyo kwa state na uguzanya bulungi nyo state ya gara jila bisa ina mara neba kujao kati mwena ebintu babita black ops ezo black ops operations Museveni zaba kozisa zibazita black ops operation black ops operations ngezo teziri mu record ejemiza yeje muzanya teziri mu record nti parliament ejimanyiko amajega ejimanyiko obantu ani ejimanyiko no zibera off record bakuwa do butwagendo bwerumbuye state tekimanye nako kubanga waluwa bako sa state okole milimu ja state abo benyini bagendo kujjawo ezo black ops operations azikola na kutuma uzikola bagenda kujja kubanga tebagala likijiyo na mukitegedde bulungi tebagala likodiyo na so kategwa yeyo ngo kola buli choko laba kutuma olumero batchagula nyi center mu ogende wegundi akatua ogende bulayo okulaka gure kino ogenda kumaliriza ovudde ku manyi bingi wano wasindikira miezi bino wasindikira abantu bali 25 babula na 30 ali mwapa tano baduka basasana kubanga babagamba oba mission yewe dobate wedde bagenda bajjawo kubanga bakimanyi baduka nekatuge musajja tuba kutumye gende warumbu yobutwa nawe ndo jangu bomalo bumu wele bagenda kujjawo kubanga bakimanyi ojja kuogera ebyama mama finolo ze Uganda kubulo jijja mwanda we yabagenda kujja ku manyi bingi era kusaside mu Silvia Mukando oli bagenda kujja wo bagenda kujja wo Charles Peter Mayiga wasanyo manyi bingi bagenda kujja wo era nga mfundikira video eno nsaba empologoma ya Buganda wonna woli wo umuliddeko akatambi kano kana kutokirako tata nkusaba wonna wogomieko bila wecho sikimala okuyita enteka teka na mutaika na jiko ogera wanenje ogera na yeko nabenga omuseza situ sazemu kumusuku kudwalio okulambula abalwadde kino kyogera kirina ko buvunanyizibwa boraba mugisha muntu designing enfayo ne mugisha ne no gishiza besige batandise okujja emengo kitaffe sigala woli sabasajja kabaka Ronald Muwenda Mutebi mutabani wa Sir Edward Mutesa wonna woli sigala woli ekyo sikimala okuyita oli ye designer ye architecture nebesi gene bandaye bonna bonna ba architecture sigala woli kubanga kibabala kinene nyeri obulamumbo iranjagala tegeze gwanga mwena sabasajja kabaka jali ali bulungi taina buzibu simulwadde ngabe bade babaganti yafudde no jali mulungi nyo taina buzibu peji jogeda ngo lya mubika manya bika aina byanonya sabasajja kabaka jali ali wakasujja akyafuna obujjanjabi era mulungi nyo taina buzibu lwakuba tumutangira ebyo ebyali mutuuse ko birime kudda mutu kako njagala fundikira nakatambi kano kabadize yabega era njagala mukategere bulungi inti mission eno ya Ghana mission eno ya Ghana Yo mission ya kwa butaka. Chechaji suru butaka. Mweke njini ya wali kushushu media.
aba kubeminange jita kungula nange nengatake dobozi yange neri abantu abala abasobola okunula empologoma kati tutaga tudde maziga gegamu kubanga tukimanyi empologoma weri abasigadde bona tubeera bantu batebenkevu era tulire kigambo kye Sabasajja Kabaka mukama akukume woli nenze ng'omuntu ne bannayuganda bannaffe tusaba woli soko sigale okubanga ekiri yatabala kikiri n'asigadde waka eno mission babanga yalema enteekateeka weri ekisitudde ekisitudde omusezi ajjalambula eddwaliro wabeera balwadde kitegeeza eri gye babadde babajja abafu baweddeyo sijja kwogera bingi nakubamalira budde ng'asiikira omusere binyeebwa nga n'ebisibuga kavula Mukama njagala bankumbira takumbira mpera musule bulungi mweraba.